Ate mwetu maulire getukuletede olwaleero agenda ku ategeega omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende. Ng'essaawa zino wenjogerera updates zenkuletedde omukyala ono kyaddaaki bazzeemu ne bamulongoosa omulundi ogwokubiri. Naye embeera ye mwetu ekaabizza abamwetoolodde olw'ensonga nti kigenze okuzuuka nga mu lubuto lw'ekirabika omukyala ono mbu yaweebwa obutwa. Progen Media ate mbanyingiddewo okubanga nkuwa updates zona ezigenda maso mugwanga eria Uganda. Era nga atemwatu wa maulire ag'omukyala ono Shamim Malende emabega kawo nga bakamutuusa saidiza wali mu Nairobi oba Aga Khan Hospital okusobola okubanga afuna obujjanjabi. Twagenda okwekenneenya ng'ate omukyala ono agezaako okuresponda naye ate ebizuuse bitiisizza ddala abamwetoolodde omuli ne maama we agezaako okubanga ate amujjanjaba. Mu mbeera eyo omukyala ono kigambibwa okuba nti omulundi ogwasoose okubanga alongoosebwa ate mwatu ebyamuzuddwamu bikaabya amaziga era nga asiza ku byuma era afulumira mu ku byuma. Abasawo bavuddeyo ne bagamba nti yafuna complications mu lubuto era nga kiteeberezebwa okubanga omukyala ono yalya obutwa era nga kigambibwa okuba nti ayina okuddamu okulongoosebwa omulundi ogwokubiri era nga yonna gye muli mugezeeko okubanga omukyala ono mumuteeka mu saala naye nga ebibye ate mwatu si birungi bikaabiza ddala amaziga. Progen Media agamba ku mukutu osooka nga no subscribinga no likinga video ekyo omalo kikola ate mwatu ne tubanga tweyongerayo.